Yo, of course, my free time yange machilax nange nekumira ku Sstv. I'll see you. Sstv. Building a scout mentality. Omulungi atulaba owa Sstv. Lero tuli wano ku Makutano Gardens, nga kino kisangibwa Nansana kumpi ne Naluvule wetukoledde. Nga tuze ku Kids Festival ku Makutano, nga bonna bazze okusanyuka. Abantu bangi balese abaana baabwe okuva mu bitundu eby'enjawulo nga bazze beyagaleko. Nawe owuwo osobola okumuleeta najja n'abeera naffe. Sstv bino bye tukola, tujja ne tukuba live gwonna w'oba otwagadde. Singa oba otwetaaze, tusangibwa Nansana okumpi ne kisaawe kya Municipal Council wetusangibwa, ng'era Stone Roofing Uganda Limited bebamu kuba tusaamu ssente okulabika nti tusobola okujja mu bintu nga bino. N'olwekyo olunaku olwaleero tugenda kuweereza omukolo guno gwonna na biki byonna byonna ebiriwo live. Beerako, tovaako, lindirya byonna ebingi ebisingawo. Naye naawe bw'oba okyali walako eyo, sembera kumpi oleete omwana wo ajje yeyagaleko olwaleero. Ensimbi sinnazitegeera bulungi, ne bw'otuuka ku mulyango osobola ozimanya. Naye ebyokulya, ebyokunywa byonna, swimming era nga bwe tunabatambuza, mujja kubira abantu byonna webiri. Wekumire ku Sstv, tovaako, tukyagenda mu maaso. Bw'olaba activities zatandise dda era ng'abato bo bali mu kunyumirwa. Swimming yegenda mu maaso, oyinza okulaba nti bonna basanyufu. Naawe osobola okuleeta omwana wo najja n'anyumirwa kino. Kids Festival eno ntegezeddwako nti bagiteekateeka okulabika nti basobozesa abaana okufunamu kati nga mu holiday zino obudde nabo ne banyumirwako. Abazadde bakola kyonna ekisoboka ne bafunira ku kasente okulabika nti basobola okusanyusa abaana baabwe. Naawe wennyini okusobola, bw'oba osobodde ojja, mulimu n'abakulu, abato basanyuka, abakulu nabo mwebali banyumirwa, naye nga generally it's a kids festival. So tukyakutwala mu maaso nga bw'olaba ebigenda mu maaso wano. Remember Sstv, tuli live okusinziira ku Makutano. Makutano eno esangibwa Nansana okumpi n'ennira, kye kisinga okumanyisaawo nti bw'oba otuuse Nansana ng'oyisiza ku kyewamala n'okukirya katono nnyo n'ogamba nti ŋŋenda ku nnira, wano we basangibwa. Waliwo ebyo, waliwo ebisulo kuba it's a hotel, ebyokulya, ebyokunywa byonna weebiri. Sstv yekutuusaako bino by'olaba, naye nga Stone Roofing Uganda Limited yekiwagidde. Stone Roofing Uganda Limited esangibwa Nansana okumpi n'ekisaawe kya Municipal Council. Bw'oba weetaaga, bo bakola ku by'econstruction yenna, construction work yenna bamukolako. Oyagala kuzimba, oyagala kukola ki, kuba pulaani, oyagala kuwa quotation, buli kimu kyonna bakikola naye in a scout way. So tukyagenda maaso, wetuli olunaku lwonna tubasabira munyumirwe. Tova ku Sstv, tukyagenda maaso okuweereza.